By the way, bigambe mbitwete kudamu kwetegeza tinayono yatambula atya ogenda n'omutunuulya n'otukako mu ofisi ye si kyangu nnyo okusamba ngamu simanya nsibambi simanya lulume simanya nalwoga simanya ani era bamoterode be batyo n'olwekyo twategedde abantu babiri ti awo ekyali mu parliament kyali kimenya ssemateeka wa Uganda olwajjo ssemateeka wa Uganda n'amateeka ga Uganda tegatukkiriza kukola kintu kyonna nga kireeta okwawulayawula mu bantu n'okusiga ensigo ey'obukyayi ku mawanga. Kati Sipiika Parliament okuyimirira mu ntebe empunde w'ekyo ey'ekitiibwa n'ayawulayawula Abannayuganda mu mawanga nga instructinga n'abakozi ba Parliament bakole ekisoboka kyonna nti eggwanga erimu bakunge abantu nga babakunga nti si ku nsonga eriwo ku ggwanga. Sipiika wa Uganda senga yabadde mu nsi etalima matooke na mayuuni nante senga olwaleero yalekulidde.